Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwena mwena abajjumbidde ekisiibo. Tuli mu mwezi omutukuvu ogwa Ramadhan. Tugenda maso n'okubanga tusiiba mu mpola mpola. Newankubadde nti era waliwo abalala abali eyo nga be ekisiibo mulira mu nkukutu n'ebirala ne mumanye nti nno ky'okola tokikola ku lwa mulala wabula okikola ku lulo. Banno banaaba bayingira ejjana nga mwatugoli eri. Kale sijja kikwagaliza. Jahannama teri ajagaliza muntu naye bannange mujjumbire okusiiba. Musiibe omwezi guno eno tusobole okubanga tugumalako ate embeera zonna zonna z'obadde weeyisa mu mwezi guno eno omutukuvu ogwa Ramadhan. Ate era ekisibo bwe kiggwa still bw'olina osigala nga weeyisa. Bw'oba obadde ogaba nawe gugwako sigala nga ogaba. Sijja kulandaga nnyo, tugenda kubanga tulekera programu yaffe ya radio. Naye nja kusooka njagale okutumira kwabo bonna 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 abali mu mawanga ag'ebweru. Omwami Ali Lokwa awo mu ggwanga erya Canada, weebale kusiiba. Ekisibo kyemmanyi kati okikakkalabya bulungi nnyo. Abantu bangi nnyo newankubadde nti tuyingidde omwezi omutukuvu ogwa Ramadhan, era abamu basumbuyizibwa n'okusiiba olw'ensonga nti abalina obulwadde oba ulcers. Yes, oli n'abeerawo nga mu butuufu tajja kumalako na kisiibo ate agendagenda okwekako okusiiba kigenda okuggwa nga ulcers n'eno zittuse nnyo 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 olw'ensonga nti abantu abasinga obungi bw'atuuka okusiibulukuka anywa ku mazzi ate era n'alya amenvu. So ng'ate ebyo ebimu ku bintu ebisinga okukuza obulwadde buneeno ku sipiidi eya waggulu. Naye nga mu butuufu kyalibadde ky'amakulu buli muntu okujjumbira ekisiibo kino eno oba ng'oli muntu musiraamu naye nga awusa zikulemesa okusiiba. Nze nkubuulira osobola okukozesa eddagala lyaffe ku ssaawa ng'ogenda kulya ddaaku, then naawo ng'ogenda kusiibulukuka. Ogenda omalako ekisiibo nga mwana wattu awusa zigenze ate nga naawe ekisiibo kyo kiyiseemu bulungi nnyo. Kale nammwe abali eyo, nsiiba mbagamba nti mujjumbire okwejjanjabisa obulwadde bwa ulcers. Bannange bugende buveewo. Nagamba signs ezimu ezireeta buneeno obulwadde oba obulwadde buneeno bwe zireeta, naye nkugamba nti gwe wenna manya nti ulcers neeno ziproducing a gas. Gas oyo yasituka n'owulira nga mu butuufu ofuna ekikeeto oba atban, n'obeerawo ng'omugongo owulira gukwokya. Sometimes omugongo ne gukuluma n'okuluma. Omugongo ogwo ulcers neeno zisobolera okudamaginga organs eziwerera ddala mukaaga mubiri gwaffe. Kati buli wezidamaginga, for example ensigo eyo buli wefunako damage manya nti omugongo gugenda tandika okukuluma, amagumba gagenda tandika okukuluma. So olina okwewala ebintu ng'ebyo. Ogenda kubeerawo ng'amaaso gakusiiwa, ogenda kubeerawo ng'omutwe gukuluma. Yes, ogenda funa constipation, obenga olwawo okugenda emmanju. Sometimes otandika okugenda emmanju ng'ofuluma musaayi. Ate n'abalala ogenda olengera ng'oyitayo oba ofuna dayoliya ne weebuuza kiva ku ki. Manya nti ebyendabyo mwattu bibeera bitandise okubanga byesalaasala obanga babisalaasala nga bifuna obuzibu obw'ekika ekya waggulu. Then abamu n'obeerawo ng'owulira wano mu butuufu mu mutima owulira omuliro ogw'ekika ekya waggulu, manya nti ulcers neeno zijja kudamaginga ebitundu bingi nnyo mu mubiri gwo. Waliwo ulcers ezo ezikwata mu byenda, then waliwo ne ulcers ezo ez'emimiro osophagus, n'owulira nga kino ekikonnecting okuva ku mumwa okutuuka waneeno mu lubuto ng'owulirawo omuliro nga mulimu amabwa, manya nti gas oli asobola osituka n'agenda ng'ayokya era ng'akubamu amabwa mu ebyo ebitundu eby'enjawulo. Ulcers nina abasinga obungi mwebuuza ziva ku ki. Nabagamba nti ulcers zireetebwa akawuka akabooba bakitiriya emanyikiddwa nga H. pylori. Nonno egenda mu maaso n'okuba nga esensera omubiri gwo gwonna, negenda mu maaso n'okuba nga ekulya. Ekyokubiri, tusinziira ku bino bye tulya, ebintu bye tulya bannaye bituleetera nnyo obulwadde buneeno. Ate n'ekirala nti n'eddagala lye tubeerawo oba lye tugenda mu maaso n'okuba nga tumira, gw'omutwe ne gukuluma, n'omira pain killers, gwe n'obeerawo n'onyumira kino n'onyumira kiri, n'omira kino n'omira n'ekiri eri, naddala eryo eddagala erya aspirin,
Mwatu ligena maso n'okubanga lyonoona ebyenda byaffe ne lireetawo ebirwadde oba ne lireetawo ebiwundu ebiwundu ne bigaziwa n'ofuna amabwa mu byenda. Kale kati kaakati naawe gwe nayagala okusala omubiri, oyagala kukendeeza ku size, oyagala kujjako kilo, oyagala kusala obuto mikono, era osobola okuyita kwe namba y'essimu ku side eyabaami, kasita oba ng'oli eyo ng'oli mwami ng'amaanyi matono, ekyo ekintu kikonsideringa ennyo nti bimu ku bintu ebibeezaawo amaka. Ate nawe omukyala beerayo ng'okimanyi nti wadde omwami wo amaanyi matono era still weetaaga omufunira eddagala. Ate naawe leka kubeerawo n'ogamba nti nzi leero wembeera n'omwami wange mpisawo wiiki emu, wiiki bbiri ne ndyoka nziramu ne nfuna obwagazi, kiregeeza obeera na kizibu. Yongeza ku bwagazi bwo gwe n'omukyala ali eyo, appetite yeeyongere osobole okubanga mwana watto osanyusa omwami wo. Obwagazi buli we bubeerawo oba buli we lujja oba buli we bujja, manya nti n'ensulo z'omubiri gwo zitandika okweggula. So ku saidi y'abaami n'abakyala eddagala weeriri eryongeza obwagazi n'olikutereeza ingini kasita obeera eyo naddala mmwe abali ku kyeyo nammwe abali eyo abakola safaari gy'oli toyagala kwenda toyina mukyala n'osalawo okozese enkola eri ey'okwetuusa. Mwattu ekyo kibeera kibi eri obulamu bwo. Nammwe abasajja oli eyo prostate yo mutuufu yagaziwa weetaaga okwoza mu nseke n'ebirala, tusobola okuba nga tukujjanjaba. Kale ako keepisizaawo era nyongera okukubiriza mwena mwena bankuba kyeyo abali eyo nga mu butuufu wandyagadde okukukima ku airport Entebbe, osobola okuyita ku nnamba eyo 07 09 685 52. Tawanyizibwa obulwadde obwo bwonna bumenye oyita ku enamba naawe ayagala okukima ku airport osobola okuyita ku enamba. Kale katuleke programu yaffe olunaku olwaleero, nzisiga mulisho. Katika kati mama, nchimanyi ebiriwo tobitegera na buli kimu ekigenda maaso tokikola ki? Tokitegeera. Nkifuna bulungi naye ate tetulina kyakikolera. Kubanga okubeera mu doyidoyi n'okwagala ebintu kiyinza otutuusa ewabi. Ono omwami Godfrey omumanyi. Oli naye omukola ki? Ono naye omukola ki? N'oli. Njagala mu bukakkamu obw'ekika ekyabagulu nga tuyita mu kuteesa n'okunyonyolegana, wano waliwo abakyala babiri, waliwo n'abasajja babiri abalala, nga njagala tugonjole n'ensonga ekola ki? Eriwo bakazi babiri n'abasajja babiri, naye nkiwa nti buli muntu alinako omuntu gwe yeegwaniza oba gwe yeegomba oba gweyagala okubeera naye. Mukama wange, kyemmanyi kuno enaku gweyagala okubeera naye. Taata, onansonyiwa okuleeta mu bino ebintu. Naye kye ndowooza nti olinako kuno omuntu gwe wandiyagadde okubeera naye. Naawe nkimanyi ku bano kuliko gweyagala okubeera naye. Naawe ku bano nkimanyi olinako gweyagala okubeerako naye. Si wekiri? Kati maama, kitegeeza nze naawe tuviiramu awo. Bano abantu tubaleka ne babeera mu bulamu obulungi. Kati kitegeeza mu bino ebintu obuzibu bwe tukyasanzeemu, omwami ono wadde bonna bakusisinkanye, naye kye tulina okukola kubeera wali obasisinkanyeeko. Terujja kugamba nti buko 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 buko. Kinsanyusiza nti muwala wo leero asobodde okwambala obulungi, n'oli era yanyumye alabika bulungi nnyo. Kati mu byonna taata, ono muko mu maka muno. Era ekiba kisoboka osobola obuuza ku musajja munne naye omulundi omulala bw'oba kati ogenda ku bintu nga bino eno oyambalanga ku mpale empanvu. Mukama wange, kitegeerekese kubanga kineno kiba kityoboola ekitiibwa ky'omuko. Yoozi simanyi oba wakitegedde nti ojjo batowakitegedde anakitegeera mberi tikiri nti empale bakyusa bayambala. Omanyi Luganda? Oluganda ndwidde ensonga lwaki nirwulirayo kyenda ino lugirako.
ewa ife mbuwangwa wa ife ba okobanti okuba omuganda olimu ibi ere yensaba batero jikozesa omuganda mugezi na abaiba atiri kuchogera anti lwakuba ndi kutyobola abyabuwangwa byabuganda bati lyafo kansambo mubiteke de bayo gende banna ebere tujja bigena mu mama sebe chenandi agadde okumanya wasemba byo okulaba omukyalo wabukaire omukyalo nina kugamba nti mukazi wo kubanga mama wano yagaba siwe kiri kubasenga badde mukyalo singobera naye siwe kiri wasemba byo okulaba omukyalo anasemba yokuba na yeroido kuba mbaina yena kuisa tu emabega omwami wadde nawe nakusatu ekituufu kiri nti kyendi kwogera n'ekituufu nakusatu kiki obadde mu ddwaliro obaddewa nga tubewaka ewe ife naye mama omuwala wange amaze nakusatu nga taliiwo nsibula kwaki ayinako waalaga amaze nakusatu nga taliiwo nga tulinayeeyo mubadde nga mukola ki obadde yeyira nga mukazi wange kuba eriyo n'omwana yedda yabona ku mwana we yaba omumaka agange naye mama Ronald nize mbaire enkoba kukubira isimu nga ndi kusiibula anti nze ndi kukobera ndiva mu bulamu obw'ensi eno ndijja kufa olw'ensonga nze ndibona nga mu nsi eno nkomye nyumba yange eddaku buli kintu mbona kityo wabula kyensaze okutegeeza kekirala nti buli kintu kankikulekere Ronald ba naye n'ebyobugayiga byona byona ebiriwo ng'amaali niwo n'ategeera nabyo so nze ndi kujja kwefiira kanfe kuba kanfe olw'ensonga wadaimu okwira kati nti nze Katonda kiboneka ya salaoni nga toli mukazi wange nze kanfe tujja kwagana n'emagombe mu nfumbiro nkidi nga toneme nemera ku nsi aye magombe toneme kanje nkwerinde era nze ndi sembya ayo nga nkobera nti nze nfuire era twazimba tutyo mukazi wange namaka kwoyogera kuma tegategere kategali mu nabintu anti kati amaka gazira mu yesi bintu aye na agaife nisoka lwaki nkomyere nti mu byobuwangwa byaife era tusobola okweta nti bano baibi bano tibaibi tijja kubuuka idala lyentali ku njengwe kulindi Godfrey yeah. Madde manyi wese amaze obudde bwange nga nja sipiidi nga nyekisajja kyese bannange ng'obona nze nsobola okufa ng'okaali mulamu ng'okaali ku nsi kuno tisobola kufa wangi taata lwakuba nti singa olwireyo kwedakiika naire asatu gonka gati wakanda bene kituufu nga nfiire obasooka enzira yasatu gaweere n'obuwedde brando bwoidye sooka otyambire ku wano oidi mama Ronald nkobera ebigambo bino niwe omala mu amaani ndowooza oli kumbona bwendi wano ruumu eno yona yona eno ogyobona eno enumba ejja yatuuka ekiseera yange eddaku agogomba yageeda naabonanga ensi mazima geene geene ekomye naye gwe okuva wenaviira wano eno ennyumba todangamugulako kintu kyona kyonna nti oyongeremu ate buki ngula ekintu ekindi nga ndizenka niwo walingawo nga niwo oleeta ekirowoozo waakoba musaada wange tukulankulane tuleete kino tuleete kino waleeta ekirowoozo twagula twatawo era lendo okakasa nti ni musaada mugumiikiriza ino ndidi enkulankulana byona byona bye twagula ng'oliwo waliwo kye natondaku
Ah, we na kovera. Biona biona na bikuuma. Singo ya gani nga na bitunda. Waka kovi oti. Musa adeyo. Chibi na yo. Na yo chibi. Ah, we na linga mwono kumikiriza wange. Choli mozivu. Waje wafe. Nongkuba. Nongkuba tobla gongo ya gala kunzita. We na wanswa zaino. Wazi mwosobolo deme chila wa shengu leta ili. Mama Ronadi. Bwobe iwe. Ochuguli doti angani iwe kubachide emeili. Kati echa chila wachiri uwa. Echa, ero, obo na wembano, eh? Nasigala kwa ambale iwe vichi. Ndugu za olibona. Nempale jina kuletara yino. Jendimu. Echo jensobu la mkama wangu. Kati, obade wa mwami yone na kusato. Kati, msanje vya wakia sivite gira. Anangi, dauli kise kumutendera. Nambale iwe. Bulikase ira wembano. Kawo woko kasigala mnumba muno. Chovu obo na. Tonda gaine kuluja. Mwe mnumba wata ndukanga wanuwene. Ndi uniriza kawa woko. Kale. For sure, mkwenda. Kale, nina sigala kene nina kunga sato. Ngonkutia bulu nji ate. Aa, tijia kemabu ye, biyari wo kulule. Biyari wo. Elapo yoga irecho. Aa, asecho. Ate mamaru nadi. Zengena kwe wakeri, wagulu gugina kwe wakeni wansi. Pake nina kwe sato wezigwa wako. Uli za mamaru nadi. Empisa, embera yona yona, tinere yaliwo. Ero, kuru nobu ya nkuku waku, mba andi msaada mubino. Ero, onchawi ranga ilala, onchawi ranga ilala. Kuru nonyeda nkugeme, nga grass. Nda kustula nganako, nda kustule kukali. Ida kustule ku. Mala kudai wa mama. Ate wa mama ujana nachi. Mami simo sebu, denzi sebu, diso ngambi ugenda kweta. Tumuku vile isi mumu tegeze ntua idienu. Anti biye uchovua toi ina uvunanzi wagena no kano uvuma ni mami. Chukanga toi ina muvuma. Oba na iwe ni uwa vile eta. Engeri jenali na uungamu. Eh, uliku wana patindiku ila kwa mumbera. Boli wano. Nize na ndibu na ngangee jeno ugeda. Wabu nandoo zembera jenida mwe nari nga koze ngariyo njindija kwa kufaye mazi mama tufunonde kano nja kufa. Onutaku ina mwa mwana? Mwana ya nina mna ye. Katimukama wana, ono mchara yono mwami we. Chitegeza mwame na mwena mwena kule umo sanji wa mwana. Umo sanji wa mwana. Katitegeza mama kubana abasajja kuliko umami wa. Yes sir. Yari mama. Mwami wangu yonu. Mama, kati neyanziza nyorobude, watutude wa neno, kati ndo wazi nsonga yuna ina tujuhunzi somulande kote. Ona abadde nono, ina kusatu. Nonde kawana? Kale, nja kufa. Kwa ina kuunga sato. Sato kumbiri kale. Tubede wa idala? Nina kudae waka. Kati nirona diazirao. Bwana ida wanonomu wana ku. Da wana kitufo mwana. Yena yari ya misi inga iwe mama we. Mwana ange. Mwana u. Kala kwa nti goyomba yomba nyoli mwenzi. Buli chivi chiri kukwe. Gwe mwavu. Evi yon kukwa ire ti. Oli mwavu. Okuba. Oli mwenzi. Biona vizibu vili kukwe. Kwe biye vizibu vio baze biona biona. Olooza kizibu cha ichita sobo la kufao. Obwavu kusobolo vwao. Bwetu batu yemi wala tituwentuwe na angatu loboza chilala. Waliwe kisobolo kulemu. Semani. Iwe ringi labi wale kamu biona biona vikaliwo. Tia sobola vitunda. Obukai viyaka biyatu nale tanituongela ku vinata ulanga u. Katate echa abakazi. Echo chamu. Echa abakazi. Aa. Singanga ndete ina abakazi. Ngani mwezi. Okufale waja. Singati ya kutuka mwoyo, tu wangagaini wanumuka, zoya gaini ubameka. Antio, nchia unzo kwangu batu wale yombu yomba waloji. Na katega ile nti wajia, ozira onale, tomuka zio undi. Ereti ya kasubo ili kuidangu kulirirejo. Kale, nchia gena maro sawa mami, na ujio nchime mbutongo li. Katichen tesa, tu sigali. Ngenda sigali nina kuhu. Chendi tesa ni chino, tujate kate koruna, tusituka abo. Mbibu. Tujie tubone mami. Tumutu wa hile kunebio tumutu wa hile. Kufango olivo na walituwa swala ngeino. Tutolewe bio buwa ufebio alivo. Kulu tumutu wa hile kusukari, sabuni. Biona biona ngomu za hile. Ye nafune kuisa nweriyo mwanawe.
yochibona otya noli mwali mubadde ko noli omucha kama bade sibira nga kokona ye na ye unaku linacha okulaba nga tegeregana naba mama yangu ba misingi na ye uruwagazi bwange bindi na bindi ne munnaa era mbadde nkyekateeka okuddayo nabinga sokuba nga mujje mu ttongo gwe kwetegereza era ne nkupimaapima amagezi go nga bwe gali kindabikira nti oyagala oli omuto gw'osuubira nti talina yekyo amanyi oli omutya kuba yabakuguka amaanyi galabika matono naye amaanyi bwe gaba amatono ate todde awo kunnemesa ki ekyenjagala olina ky'oyagala naye ate nze si kyenjagala mu maka gange olina okutwala omwana omukulu maama njagala jjanaki madde nga aba gwe mukutuka obuwala ata bubamuko ku magezi musiruwala busiruwazi mutyo obulabu obusaaki obutawera bwajjawo obirawa naye aze kuno na mwana wa bannange maama ate kikibe emane ddakomawo komawo bambi mami muveeko Era wono bwoba tusobodde osobola kuba kudduka ne bangamba nenze nda bagenda ne gwe sikwagala nga nga nze nkwagala kati nkole ntya Basta tukikubira ku mugalo bannange ekintu ky'amaanyi nnyo kati kakati maama naye azizza obukakkamu bwe mubadde mukola Olaba bwe mukoze onoku olwaleero kati ndowooza waliwo abuuza ekibuuzo kyonna ku nsonga eriwo. Kalazimu. Matawoza tagenze. Kati olwa kagambye ki? Mukagala Janati. Naye bannaye obutasoma nabwo busiru. N'omuntu bamulabira bulabuzi nga mbuzi. Omuntu n'alaba ekiriwo era alinde bamulabire mbu Janati Janati. Ekibuuzo kye mbadde mbuuza mami atugambye twambale bulungi omusajja ajja naye nga nze manyi omusajja ajja ajjirira nze ojjiridde ani ssebo ogiddirire mukazi wange kituufu kale ate nze si gwe njiridde anti ojjiridde ono si wekiri nze mbadde sijjiridde oyo ojjiridde ani mbadde njiridde oliko mama gwange mbi gwantegekedde Aliko gw'obadde naye ennaku ssatu. Nze mbadde sibeeranga naye. Omukyala oli mumuka yandi ogamba ayina emmaali ono olina byabugagga ki ebibye? Ne nkubuuza gw'olabangako omwavu abeera n'emmaali. Ssebo maali kigyoyogerako? Emmaali gye ndi kwogerako neeno. Mukama wange ansooke nkubuuza ekibuuzo kirala. Omwavu alya? Alya. Omwavu aba nabibye oba tabanabye? Aba nabibye. Ono omukazi ndi kwenda okakasa nti wange Era nebibye mbyambala. Biriwa. Wendi kubirano. Nendo. Nendo nika jena. Omusajjo. Kwa swaza. Chi. Nike. Iji. Ero nika yabachawa. Ya mkazi wango yemwe. Katobira gana zara wati.
Aji, alikunile gana. Nika na ya msajia kuswaza. Kadichechi kwamba ziza nika ya umukazi. Mze chochi tegele. Mama suka mama mwela gire mbali. Nenda mwela gingana wala nebibi. Ni ute gira kuduhunji? Nte gira. Chokoli kuwa nandi jenatu kawene wano wena mutolele. Nguli mba ichite gira na kai jenatu kawene. Kato kwamba nika wado ya galaka kasaji. Kati mbuba ile mkawa kana ile nikati iye tegiriza nga iye kati sewa wembuliza hata bawange obati ina kuli naisa ina kuli naisa twawe tabawange najaga ino omkazimbanga naye wange mwena sifana gana mukama wa toli di wan oyamba denika yo mukazi naba ile nika ya mukazi wange kuba mwenda kuba mwenda mwambara lwembitira nika toli jibone. Eno joli kubona eno nika ya mukazi oyo wange mwene mwene eno nika ya mukazi yes eno nika iyo ye fananyizange yangi ni chakasi kati mukama wangu eh yes sir chichi kwambaza nika ya mukazi mwenda chichi kwambaza nika ya mukazi omukazi mwenda wange. Kati cheche cheche kulagisa nazaala wanene. Aji atani sekuenda kugaba bintu byangu. Ebi okugaba byangu byo byo byalina. Byabugaga kibyina byo nomo omwana. Omwava abane ebiga nebyo bugaga nawe. Ali kwenda. Ola mutegera nga zize kuidiwe na wena. Kati nze. Ebi okugaba byo byo byolina byange nze mbidi. Oyina byabugaga ti. Oyo bugaga ki? Gole bango omwava abya nebyo bugaga nga omwana. Ali mwana. Maloba naku, tutembi ya mazima. Soko la verevo, batu nuri li. Omuavu talia? Adia. Omuavu taba na chiche? Aba na chua. Atuwe ndi chichua. Ono muka zigoli kubo no wangi. Mubu uze kote umana goi na baba we nani? Tata umana ya. Chutachiwa dena makulu kubanga. Buli mtu wachime niti ya nzala mune chagua. Uwe na kubwa hile, nize na muzalamu. Necha kukua. Chisomono kufa hondi, baba umwana nono, ayi mama we, tino hii. Chisomono kufa. Hati, nenda mchitegerecho mchigeite. Mchikasta umwana wa wagati. Uwa baza hile ababe. A relationship. Chende keza, ono mkazi wange, ila no umwana wange, ndi msaada we, no umwana uwe. Nika ya jamba data wako wa deto vila uwe. Ana jaga ine wa atukomele kundika wena jaga ine. Na hindi ya kuwano? Mwambo ine kuwano? Mwambo ine kuwano? Mwambo ine kuwano? Ye gie wange? Ina ni nika ya jinde kira. Mungu kwa nambulu unji ino okwe chitalo. Chirikuma la mamale kuinda wano. Omkazi ayikune gana mwe na ikuenda kwe gaba ya musada. Kati okwa mbala nika ya omkazi ya chitegeza tino uwo. Omukazi wa bawanga buli kyena abalaba nzira musango ekyo wali kwasobola kumbuna alwacho ya mbere bya mukazi kyesibye omukazi wange chova ko byenti ne byobugayiga byanu abirina chova bona ngule ebintu ebibwika obugayiga wange bubenga buli protected nya mukama wange shono chokoze si kirungi kati osubira tofuna omukyalo ono ngosobodde okulaga nika jo maso ga nazaala na kirese. Kuba singa tata bwire bwongo tina akachikoza. Ndozo labo musajja. Ayi zetegera bulungi. Obwongo bwange buno bukola bulungi ino. Eh, tanga chikoza. Ba abuti iwa abere yege nenda ko isatu tabanga wange. Ah, toka kaisa wewe. Yoyo gira ko sibine. Nika najiro. Nika zifa na gana. Eh, waliko wo mami ono ngato tuwe wakana. Nikeri iyo. Eh? Nabwo nika jotulaga. Kati gweche chikwambaza nika yo mukazi. Omukazi ekinambaza nika ye. Mukama wange ndi kwendo chikobera olwalero chitegere okakase nchitufu. Omusaada ono atukana okwambala nika ya mukazi we. Omukazi ono naida wano. Wainuma kwawo. Namuleta nika. Yaji nkubanga ekirabo. Ndaga kubula gembo ne. Kubula gechi. Ndaga kuboya mbaire. Ye mukazi wo. Ndede ndi joli mukazi wange. Aliwo. Iwe mwene iwe. Wotu nuli la voti nga wonda. Zani na kuwe na mkazi. Soko leke kubuze kwe chibuzi. Rona ni mwana wani? Mwana. Ani ya mzaga? Mzee. Mzee Rona diande tatia. Mwana tatia.
tegeza baba wo mwana we iwo bo mwetote tata Ronald. Okay kati kyensaba kirikirala kuba kirekyo ekyo kuba musada otichinja kuvawo paka mirembe nanaku aye kyensaba kirikirala ndaka kubula chendi chida kuwawo nkugambye sigenda kulaga woba to uli aja mukanga ne sigenda kulaga chokoba odembe yala nganye kalo gode Mpe mpale yangu. Nena haba na kuwe motiyo. Kampu ya mbengkudu nize kasa sirogo. Mpa? Pale ulili ya mba weesara. Kwa. Mwagwa kwe. Chichi ino choko. Odiyo zungu. Mpu mbye mpale. Ewe nini? Choko mechilabu kwa chitema. Atejo chilabu. Chitu nuli. Ah, kare. Yanagira bingi bingi barano namuiza mumbera yaida yairawa tokaka wanweni kobera ati amaze nakuisa tunga aliwa aliwange au kazi kwa kamba tijo bo mukazi ono afuse bwa miyayi kiboneka mu chance chance wa basada uli uchanga changa basadde leka te ku bintu byala byeko nga akola twange yo msajjo obongo bwafa olaka oti nyazala wimpale mu bantu wanalekana wetu batu wenka mukazi no mukazi butufu mwele mfumbizi awe tuira mu bantu nze yatabula gereteka gwa buli kimu oli kato oba na losi na kapalo obu pale mama luna chichi ekira baba chidema chichi labo wangu bale pale ya wabo eyo mpale mukazi wo limu gumu na msajja gwe tuli na magezi oku bienzi gwe mwenyini sokolo kujiro wa imuwa Nzekuita na aja. Tochila kama lundi kukuba. Olikulira. Nsobola okuitabe na aja. Oba kiboneka ye no mukazi no mulalu. Ako mukazi wo kota nsoko. Omwana wange ye mulalu ati. Waza kugabulira maka gange. Mama ono musajja tomweka lizo. Nze nkobiye ku mukobe. Ekitegeza iyo ni wota mu bala bembe sembe. Ndi uliza ni wo mulete iyo musada owundi. Iwo tadi koti okuletera mwalawo omusado wundi oli asaidi kina saidi ki ekintu kyokoze kibi kibi nyonyo kibi ze nkubuulira nakikoze okusinziira tibasobola bona bona kumva mu nkoloti neyo omuntu naleta wa nemali yange ningula omukazi emitwala na malamba bombo na mumbera yange eno jeni kati okusaba okuteka mu emitwala emere lo jomba nayo eno kwetu lako akasenta ako nekati obiranye Wadukito kwa tamamu wanga matai. Ngoyo msajja mfumbiru. Mazima, obo mbabuwe nkaji. Mbabuwe nkaji. Omukazi obutemo obutemoyi. Nze lwaki nge myono. Ndeka nkope na isonge. Ono nazaala usiwa chidi. Ono na awa gono. Mama wanga hati. Na awa gono. Ukume nazaala wate nga uya gana mwala we. Nenda soka nkope kuluna kulala. Mwala wero ya ila maka gano. Na adita nituti ama kumusonge nitubio gira. Omu wala ile waka. Wabati na musigula. Wabati na musigula. Mukazi musiguza ino. Okumusigula kwekola kutia. Okumusigula kwekola kutia. Iwoli wa babao. Nzana mwono na ye wachitawo. Wanuwoli ni wabakuzala. Watoye na mwala wabe mufumu. Wanuwe wabakuzala. Na chochi buzanze. Nida imelele kuwano. Atukobe na mazima matufu. Wanuwe wabamuzala. Na chochi buzanze. Yes, nino chochi kubuza. Kubo utabu hili. Enjoy yange na jezi mbira. Mwala wo muenda, wetu kila mazima gende gende amatufu. Wetu kila no kwambala nika yeno yona yona joli kubo na je nyambala. Wetu kila na kukula. Swazo, swaza maso ga mami wange. Wabachi. Ni wabileta, ni wabileta. Zicho kwa wanta ma. Ha, waba ni iwe, waba ni iwe. Emitu walana tima tonu, sete ni ingi. Kale kulida. Katino utaniko zila gaba antu. Bele bechazi. Singa tibe chanze tina katusa. Mwaraba choko la chili mwogo, ufenga le tuzila geza fi. Iwo ya mbele nika? Hey, ndo oze nsonga zona muzirabi. Tugenda kubanga tumimara yoku muna kolomo kaga. Ate muva ku Ugandan lifestyle. Nyongero baju kiza mumi na mwena abata wanyizo wa doba ausas. Na mwe abata wanyizi wa omogejo kosana mwe. Abali yunga mbotufu. Oli mchalo, oli mwami, ngobwaga zibubutono. Ensulo zake ndira na uo mwami.
nga omukyato kya mutuusa gy'alaga. Jumbira eddagala eryo erya abo terina side effect, n'oba mitala w'amayanja oba mawanga lijja kubeera nga likutukako bulungi nnyo. Kale era nyongera okukubiriza mwena mwena bankuba kyeyo abali eyo nga mbutuufu wandyagadde okukukima ku airport Entebbe, osobola okuyita ku nnamba eyo 0 7 0 9 8 5 2. Tawanyizibwa obulwadde obwo bwonna bwemmenye, oyita kw'enamba naawe ayagala okukukima ku airport, osobola okuyita kw'enamba.